Tuddayo mu ddwaliro ne tuddamu ne tugoba ku nsonga ez'okuddayo ate ku poliisi kukola ripooti oba okukola ripooti, bagiyita statement kwe ripootinga. Yes, ne tumala ne tudda ewaka since nti twali tumaze like kubagamba ekyaviiramu mu rape nti mwana yafuna olubuto bikyebyo, ne tuddayo mu ddwaliro ne bakola tesisi nga balaba nti ekiseera kyekyo. Tuddayo ewaka embeerawo naye kandi mu bweraliikirivu googa emazima naye simanyi nti nsobola okuzaala, ng'era simanyi nti nsobola okuza olubuto olwo nga manyi aluzimbe maaso oba nga olibwoti nga bwoli. Nze nnali ddomu nga bundaba. Actually terwagejja, terwagejja nnyo, naliwo ng'omuntu owa bulijjo era batono nnyo abakitegeera. Olwo maama akubuuza Maama yamanya cause byonna misango biki process eyo yagimanya yonna. Tata w'omwana ye teyayagala kumanya like n'abeewaabwe bwe twabagamba nti ndi lubuto nafuna olubuto baayogera bingi olunaku olumu lufunisa omuntu olubuto biki no tayali wa kukyalo nali simumanyi. Okay, nja byogera off camera but like yes koma olabiridde olubuto lukuze myezi mwenda deliverance eri etya? Bwe natuuka ekiseera ekyokuzaala actually nze nali simanyi nti olwo lunaku lwe lutuufu olw'okuzaala oba tuseka kubanga lwali lwakuna, bagiyita nsondo, ensondo eneeyabika amazzi abakyala abeeri eyo batulaba bakira amazzi ne gavaayo kati saasooka like kukitwalanga ekyamayinaga nsanga ab'embuto buli omwe akifuna akiexperiensinga ate saayogera saagamba muntu yenna lwatandika lwakuna. Kati olweggulo olwokuna nempulanga bibanga ebintu ebiba binsala ebisirika n'ebinsala nga naye nga waliwo ekijja nekinuma nekisimba nensirika naye nga soogera nze nga neekyawa nga mayi nti newo kiseera ekyokuzaala sijja sobola kuzaala nga wabula nenze kiseera kimu lwe ndifa lwe ngenda okufa manyi nati kiri kyandimu nti sigenda sobola kuzaala nsimbanyi nze kyandimu. Era nga ebiseera ebyo waliwo omukyala bambi mukama mwe mukiwumula ekirungi like yali mukyala mulamba ng'alina buli kimu ebiseera bye nabeereramu olubuto naye yalina olubuto naye nga lukulu kati ye unfortunately bwe yagenda okuzaala natasobola kudda kati ebyo byonna nabirowooza ne ŋŋamba ha ono omulamba walina buli kimu omuwanvu omunene kaaweddemu dda nze Grace sigenda kulutonda like ngeye ndowooza yendimu munange olwokuna ne luziba naye ngaera obwo obulumi mbuwuliramu olwokutaano ne lukya kati olwokutaano ago amazzi nemba nga tegakyajja naye nga kyempulira bintu bininganga ebinsala mugongo wa nesirika nembeerawo lwakuna lwakutaano lwamukaaga sande ekiro ekikeesa lwali lwa sande naye nga enkeera mande ekiro ekyo saa zalinga mwenda lubuto ne lunuma nempulira nti lunkalakase be nali mbeera nabo nembazuukusa nembagamba olubuto lunuma biki watandika okunoonya mangu mangu entambula esobola okuntuusa mu ddwaliro kati ye maama yagamba yalowooza nti oba luli mu kuvaamu nga takikiriza nti oba ebbanga lyeryo lituuse ovanga ku muntu okumanya naye nekyawa nga sirina wadde n'akasuuka kogamba nti kaakano ke nali nguzeeko nga buli kimu ŋŋamba mwezi gujjanjagula mwezi ogujjanjagula wiiki ejjanjagula kati like nga bingayaaza bwe bantwala mu ddwaliro olw'emmande ne baŋŋamba ono atuuse okuzaala
nebambuuza simanyi kipalati, simanyi kipalati kyekunywerako eddagala, nga nze nkirina gulesi nze nga sikirina nga sibimanyi nabimanya. Ne basooka batya n'okunkwatako ne bagamba oneetaaga emergency, tetumusobola mutwale Mulago. Engamba nze sigenda Mulago, wano wenja okuzaalira sivaawo. Nengenda sorry kanso kamenya wanje maka kale wuna nkubira wanje ankoroni chaje jakwade siyeyo. Bana oba ani agitaddemu? Ok leka aginone. Ok Jenny olwa kutuusiza mu ddwaliro? Ntuuse, bangambye ntuusiza okuzaala ki, asoose ne bankeberakeberako awo ne bambuuza ebyo ebipalati by'okunywerako eddagala biki, nga naye sirinaako adeni nga sibimanyi nga sibimanyi. Ne baagala okuntwala Mulago nnaana. Kakati waliwo omusawo ye yali amanyi bali bamwita Dr. Sam. He was my friend. Ebiseera bye nasomera ku ssomero kwesese nga ayinayo muganda we kati ngagira najja n'amuvisitinga ku visitations. Yes. Kati no weyandebiraawo n'angamba ono Grace like yakyewuunya nannyo okundaba essaawa ezo, nagamba ozekola ki nti kuzaala, gamba like nakitya kati nagamba temufaayo ajja asobola okuzaala biki ebyo n'abakakasa ne bali abaali bagamba okunyongerayo biki ebyo. Yali mugumu era essaawa ezo bananyini ddwaliro eryo ddwaliro kyoko lya lirimu abazungu era abazungu bwe balikolamu. Kati yakubira nannyini ddwaliro dokita eri muzungu mukyala n'amukubira amugamba tufunye emergency naye weetaaga nga gwaliwo gwagenda omukolako ono. N'amukubira n'agamba nti ha nyinza otuuka ekiro oba enkeera olwokubiri olutuli lwa kumande. Ne bagamba oke fine, ne babaako awo eddagala like amazzi ge bampanga ninywa ne bateekako kanyula biki ebyo bityo. Ne bagamba don't push nga tetunakugamba era ekyo nenkikwata buku like ne bankolako ng'abasawo awo nga bampanya attention biki ebyo bityo. Ne tulinda oyo dokita omukyala bwe yajja ne banna abazungu oza bamunyumiza, bwe bamunyumiza ne bamugamba nti emergency gye tufunye obulyali bw'ati ne bw'ati najja nabo. Bwe yali baatuuka ne bankebera teeka mu sikaani ng'omwana mulamu bulungi, but ne bagamba tulaba omwana akooye naawe okooye ng'omuntu. Ne mbabuuza kanaye push, ne bagamba you can push but centimeters zetwetaaga like n'abaana teneggula centimeters 10 zetwetaaga ng'ekoma ku 6-7. Ne bagamba kati okutaasa obulamu oba obubona obw'omwana tulina kutwala mu theatre. Olwo lwakubiri lwe yajja, olwokubiri era ku makya zaali ssaawa nga 4 ne bantwala mu theatre ne banongosaamu akaana kange. Okay, Kaprinsi. Kaprinsi kange. Maama awulira atya? Yawulira essanyu. Bulungi nnyo era yabuuza bonna balamu nti ye. Naasanyuka najja mu ddwaliro n'andabako. Era nja kuzaayo ku famire y'omusajja bo bagamba. Abakimanya ne bagamba tetuwekakasa nti oba omwana waffe era bamala kola DNA ng'omwana waabwe naye era newe bamanya enjawulo ziro. Era newe bamanya enjawulo ziro. Era omwana wo? Omwana wange. Sawa zino omwana aliatya? Ali very fine. Asoma. He's 6 years. Limpy one. Aha, olo soma. What day?
Of course, naddayo. Byagwera. Nalabirira omwana wange for some good months. Natuuka ekiseera neyeggyako yekka ku mabeere. Sinze yagamujjako. Maji. Yayonka. Natuuka ku like 5 to 6 months. Neyeggyako naalyeggyako nga takyayagala mabeere. Simanyi nsonga lwaki bati bangamba kiri nomo omwana okweggya ku mabeere. Ne tutandika omugabirira amata, maama yaliwo n'amulabirira n'amuwa amata kati n'angamba mu kiseera ekyo kye yeggira ku mabeere n'angamba Grace olaba otya? Bw'oddayo ku ssomero ne mugamba nakyagala dde era nkyagala n'angamba ddamu oyogereko ne basponsors bo ne njogerakoko nabo yes nga for them they were ready okunzizaayo ku ssomero ne bangamba it is okay ddayo ku ssomero osome ne bambuuza kyoyagala osoma ne mbagamba nze njagala kukola amawulire kola journalism and mass communication ng'otandika otya okukola amawulire siya ne bangamba okay if it is what you want you can go ngenda mu 2017 nagenda oku applyinga ne bangamba intake eddako ya mu January next year like 2018 nagenda late muko bangamba intake eddako ye ojja kujja o wa applyinga ogende ngamba okay fine mu 2018 ninenda nesaba ekifo ne bampa kuwa MCA wane wandegea ne bampa journalism and mass communication natandikira ku certificate ne nsoma journalism certificate yange enjimaliriza mpozi watugambe wenaba sponsor yes nenaba sponsors bange bambi kati olumama omugamba ngenda soma journalism akugamba kati mama yali tabimanyi naawe namugamba byamawulire kukola ku tv kasita namugamba kola ku tv n'asanyuka n'akitegera nagamba ngenda kulabanga ku tv nti era tali kintu kimusanyusa nnyo mama wange kundabanga ndi ku tv asanyuka ne tv kola giraba ayimiridde asanyuka n'ayita baneyibba buli omu n'amwita yes n'abagamba wuno omwana wange naye ngenda kuwayo ne nsoma YMCA otuuse omanyi teringa second life waliyoabalina emimu egya waliyoabogera ebyabakusaba tya by the way life ya YMCA like teyankalubiriza n'abaana bennyini kangambe nti baali bakulu ekimala ng'abantu ngaffe baali batulabyeko nga like they are not surprised to see someone who is like me teyali mbi life yaawe certificate ogimazeeko bwe namaliriza certificate saalinda kutuula namaliriza bwe nti nenkolerawo upgrading nga ne transcripts tezinaba kufuluma naye olw'okuba nti baali bamanyi bakkiriza ne bampa ne neeyongerako okwo ku diploma nagenda n'okutikkirwa certificate yange nga ndi mu kibuuzo kya diploma like tests ezisooka nga nzikola ne nsoma diploma era olwamaliriza bwe nti diploma ne ngamba era still sigenda like kutuula ne nyongerako degree era gye nkyasoma kati saazi of course. Joina best friend wo YMCA. Jali. Nekati, she's still my best friend. Esther. Hope Esther is a good friend. Very good. Twava n'okuba nti tuli ba best. Twafuuka ba Luganda. Bwe nali nakajja ku Y certificate. Room gye bantwalamu eyokubeera mu hostel nabeeranga mu hostels eza YMCA kati room gye bantwalamu gye nali suppose osulamu mwe nasanga oyo muwala by then yali room leader ne bagamba tulese omwana ali bati ne bwati naye mumuyambeko eno nabo baali balowooza bambi sisobola kwenaaza sisobola ku like kwoza ngoye ebintu by'okutambula ebyo nga balaba kati ne bamugamba muyambeko tumukukwasiza biki
kazi nagamba it's fine nena muyambako kati ye yalowooza like bwe baddayo ne bagenda twali tutudde actually kino yakiŋŋamba later ate nga wamaze oyitawo ebbanga nagamba nti nakutunuulira bwe nti ne ndabanga bandeetedde omulimu ogwokubiri nagamba nti naye simanyi nti naamalako nange kennyini bye nali nsoma jjukira naye nina okusooka okulabirira ate mmale nzire ku byange nga ye kye yali alowooza nti ngenda beera her responsibility full responsibility naye yagenda okulaba nga I can do everything nga maybe kyanyambako kumposhingako kutwalako mu class naye nga nawo wemba nsobodde neetambulirawo bulungi nyo negenda nenyambuka classes nensoma posiko nekira kundeetera ku mmere kugenda simbalayi nibiki ebyo bityo but she's good, she was good, she's a very good friend va ku bino mikwano gyolaba nti naye for her she's a good friend gamba seyo mbeeramu abasumbu abalenzi tebakuddamu kusumbu eyo nayo genzeeyo genzeeyo kati bwoba ondaba oti ndi mubi kyogere nga tolowoozeza ndi mubi sidi mubi ndi muwala siba kiri of course ng'omwana omuwala atera omulungi akwanibwa ne waba omubi era abakwanibwa okitegeera of course abo tebabulamu naye olwokuba nti nze nagenda ndi yes nga ndi focused ku ki kyenjagala teba like teba destructing naye era of course ng'abaana obubwala sijagamba nti saafunaye boyfriend baaliwo yaliwo ebityo omanyi osoma certificate osoma oyina ekiddako wali applyinzeko ku tivi zonna nga njagala tivi week njagala okukolako wali ogenzeko ku tivi yonna okusoma muliko sawa zino oli kusoma digri diploma abaana bali mu diploma mativi wali ogenzeko ku tivi yonna ennyingi etali n'emu naye munaye jana ya tivi mpanvu but reka nkuzeeko emabega nga nkola internship ya certificate nga nonya internship places nagendako ku tivi emu gye nali neegomba obulamu bwange bona era nagamba ha nsoma amawulire naye olumala bwe nti eno ye tivi gye njagala actually natandika n'okuapplyinga nga ndi mu sekendi ya nga tetusinaba nakutuuka kukola na intani nempandiika ebbaluwa olwokuba nti ye tivi gye nali njagala naye nenkola application zange mukusooka ne batugamba tuziyisa ku email biki byonna nembikola nembiweereza nebaddamu nensirika neŋamba naye kaninda ku intani nja kwetwala I myself I'll go there kyalumu ntani ngaetuuka kunoonya kifo nga nyambala bulungi nnyo mpandiika oluzungu lwange primary ne secondary ne campus wenzize YMC erona nga ndumalayo handwriting kiriya buli kimu nga nkwata ebbaasa yange shu nga mbiteekamu nga nkwata eboda nga njirinya nga ŋŋenda sijjoogera tv station eyo naye mukama agiwa ekisa nga ntuuka tuukira ku geeti mbuuza nze nakola empisa nasikaali nemubuuza bulungi nnyo nabuuza buli eyali mu compound gwe nasanga nentambula actually I was with my friend gwe nali nsoma naye Esther ye atuno nekyewunyisa Esther ye yali yasoma bya busomesa mukwano gwange omulala gwe nagenda naye yali asoma mawulire still twati mu same class tugenda tuuka omukyala receptionist ntuukaane nenyonyolako nonya kifo kya intaani biki newombeese ffenna babiri buli omu akutta ekibaasa kye bwe namukwasa ekyange olwo nawe natuuka netwenyonyolako nemubuulira amanya gange nge smart amuwa ekipapula ng'akikwata bw'ati ng'asooka ntunuulira kuva kaviri ndowooza akaso paka wansi nantunuulira nga tayogera kigambo kyonna namala nakwata ebbaasa bulungi nnyo nali manyi agenda nagisaabukululaye alabe ebiki ebiri munda
kwata na najukwata bwati najinkasukira nagamba tetuwa abantu nga mwebifu nsoka netunuulira nengamba mbadde ki nemuuza mbadde ki nagamba tetuwa abantu nga mwebifu wamaleeta ngagamba munange ngenze naye namuwa owaali amanyi omuzanyira ku mutwe nga muzanyira ku ntya ku mutwe nga netatute na budde kukebera kiki ekiri mu bbaasa nagamba munnange wamaleeta n'amuwa ebbaasa n'agitunulamu n'aggyamu ebyalimu n'agitunulamu bulungi nnyo n'awandiikako sigine kyaye namala n'amugamba genda kukolerako ku nsonga zino genda kukubira essimu I myself ogenda kujja okola intaani era ye baamukubira omutalimba nga Katonda ye mujulizi namala eddakiika ng'asatu nga nkyali mu maaso g'oyo omukyala naye nga soogera nga nfriizinze sina busungu sasooka kuwulira busungu busungu nabuwuli amaze ofuluma omulyango gwe nenzira n'emabega nemugamba ogwo mulimu gw'oliko nno munnaye sigwa jjajjaawo nedda si kukolima nemala nemugamba nti ky'okoze tekiri professional at least wandikutta ekibaasa bulawandirabye nga nfulumye nkisula mu trash but okunkasukira ebbaasa nogamba tetuwa abantu nga mmwe bifo kikyotegeeza ndi ntya like kyannuma nnyo neŋŋamba nti olaba babikoze omuntu okay nze nga nze omunyumunguzeemukko kaŋŋambe nti ndi munyumunguzeemukko olwate oli bambi agenda ataasomeddeeko ddala agenda okujja bambi bamulabe ne mu status ey'okubeginga ng'alina ekitone kyera naye bajja muyisaamu amaaso nga bye bampisizaamu tampadde opportunity oba tawadde na time kulaba kiki ekiri mu bbaasa yange okitegeera kyannuma era okuva bwe navaawo ne ŋŋamba sirina walala we ŋŋenda ebyamawulire mbivuddemu kwano gange nagamba tobivaamu naŋŋamba naye wandigezezaako ewala nemugamba wano we mbadde nsuubira yabalokole ndi mulokole mbadde mbasuubiramu like kyembadde mbasuubiramu si kyebandaze okitegeera okay kaŋŋambe nti station endala nezandibadde nga si zaabalokole niwe yandikinkoze tekyandinumya nanigambye maybe we batyo tebalina ddiini okitegeera naye ono omulokole bano abalokole ayiya kyannuma nyengera mu ddeeka yange nenkaaba naye nakaa esta najja naŋŋamba tolekera awo tugende ewalala tugezeeko ewalala nanzizaamu amaanyi mpolampola naye bwenali nebasa ekiro nenebulira nga nze omu neŋŋamba grace omanyi ekyakola ta nti binono byebimu ku challenges z'ogenda okufuna olaba kati bakukikulaze waneeno just ng'onoonya internship olwo ebyemirimu binaaba bitya neŋŋuma neneeyimizaamu amaanyi ng'omuntu enkeera nenyambalirawo still neŋŋenda ku station endala ndala bbiri enteekayo letters zange ne bampromising okunkubira awo ne batakuba neŋŋenda ku ndala saagwamu maanyi awo ndala gye nagendako neŋŋenda ne bampa kaakati bwe kizze nti kya mirimu tuwandiise okay sijjagamba nti wendi siri bulungi nti oba nti sirina kyeneekolera ng'omuntu but sijja kulimba nti nga bwe nakirowoota oba nga bwe nakirowooza nti bwe naamala okusoma nti nina waka wange nina talenti wange nti we naatwalanga kijja kunnyanguyira mukwana si bwe kiri yes si byangu yes but still nkyalemeddeko sisobola kugwa mumanyi kuba kyenjagala nkimanyi ate era nkimanyi nti zen services and like waka gwe nina ekifo ekituufu ekirituuka nti kyekyo kyenina kyendi supposed okiwa services zange I'm ready to work with it okitegeera nti naawalala wangi we mbadde nkolera internships oba we mbadde nkolera bino freelancing kyebyo babadde balaga nti yes they like my services okitegeera so sisobola kuddamu bw ate nzigwemu maanyi tisinsi sinafuna nkola no nkyali mugumu
kirungi. Yes. Prince asoma. Prince asoma. Ali mukusoma li very fine. Ali kuba sponsor oba ye ali independent. Prince wange. Wange. Nakoga. Nani byavu somero lyava. Eh. Eh. Akasente. Nze nkola. I promote people's business. Ku social media handles zange. Kuli najja nagamba nina chi business bwe kiti kyange kye nkola naye njagala ki promoting. I have followings. Bangi ba followers bangi. Kati oli abeera nagamba gwe sinakulabye. Jirekeyo Prince, jirekeyo. Grace nakulabye postinze waliwo njagala computer postinze computers nkoze ntyo zifuna like boy batyo I promote people's business yange ngo muntu like si student oba sola kubako ne kine kolira freelancing oba oli awo telefine anti waliwo ekiguddewo wano tukolewe tutewe nga bampita nga ngenda nkola uke nkoze oh yeah. By the way, it is fun because tobe la kutension. Yes. Cheers. Aha, okusoma. Nchi asoma. Ebipasa ganyo tia mirimu, soma. Yeah, you know, it is all about knowing what you want. Nokulaba nti, olemerako okutuukiriza ekiroto gwe. Chiloto chogwe ngo omuntu atente sense nti nina nechenda bake chinfonsingo kwengero kukoroba kuongero kusoma sha sikiraba muna buzibu nti atende chirunje nti nsoma during weekend ntandika ko Friday kusoma aka Sunday so zinena kwendala zona ziba zimala okubanga nkolera mu emirimu jange kunonya sei life omuntu abako ne challenge jasingo bajali ya fatira bide kicho lifa muri tewera bide mbula mungu oba chali kibusseko mbula mungu aba chiriwa kubarachi omanyi rachi nkugambye bintu nti bachiriwa nyenze omuntu atwala ebintu kuba ize tebindi ya like etinyiza nechitanyiza mpozi ke bibya inta omuchale yankuba gundi echo cho siri cherabira. Hey, anko mpapula na ngamba sitetu wa bantu nga mwe. Echo yes, chanu mabati. Na muso nyi wana chichamva ako. By the way, saa zino nenzira mune msinka na mwebaza. Orenso nganti, yanji giriza embera za bantu. Na bantu wetu wera mwe society, mwebati umwebali. Erebio nja kuongero bisi sinka na uchitegira. Chayo ngera kugumia grace. Uchitegira, ne challenges zensanga like, nzirabanga omuntu owa bulijjo naawe nsobola oziyitamu n'oli asobola oziyitamu. It's normal. Ekigambo kye kisembayo eri omukyala, omuzadde, omwana, taata. Akagambo akasembayo. Ekisooka kya byonna. Ebigambo ebisooka bigenda eri oyo ali mu kikula kyange. Bw'obanga tonafa, teweevumanga nsi. Nekirala I believe nina endowooza era kiri mu nze nti oli bw'aba si mulemu wa bwongo oyo si mulema. It's just a challenge. We are just having challenges. Okitegeera bw'oba olina obwongo obusobola okulowooza n'ogamba kino bwe nkikola bwe nti newe nti nsobola okufunamu ssente n'embeerawo oba kino ne kino kikyamu gw'oli mulamu teweetwala. Like kugamba nti walemererwa. Try, but never fail to try. Eyo ye ngombo yange by the way. Ngezaako wakiri. Nenemererwa, naye siremererwa kugezaako. Kyengambo yali eyandaba. Ali mu kikula kye kimu n'ekyange. N'ekirala nti bangi abasinga abatulaba bwe tuti oba ngamba abali mu kikula kyange. Mulina entondo. Sigenda kirumamu. Mulina entondo. Mwera like. Noli ne waba nti aina kyakola oba kyayogedde gwe kitwala personal. Endowooza mukwano gyeggyeemu oba oyagala okubanga
okyasobola okulivinga mu society erimu abantu kangambe abalina emikono n'amagulu eyo endowooza gyejeemu weetwale nti oli mulamu weetwale nti buli kimu okisobola oli omulala kyasobola okukola naawe osobola okikola oba nga webuba olubulamu naawe osobola okikola you can think associate with others gy'onookoma okubeera ne mu bantu banno n'abalala gy'ogenda okufuna ku ndowooza ez'enjawulo connections ez'enjawulo naye bwonna obeera nga weesosola oba weekambwaza n'omuntu anaakuyamba ogenda mutiisa okusemberera amagezi gange amalala oba okwogera kwange okulala kugenda eri abazadde abatuzaala nkubiriza buli muzadde ali eyo ng'olina omwana aliko obulemu ng'ali nga nze oke ne bw'aba tali nga nze naye ng'aliko obulemu bwonna bw'alina yagala omwana oyo abaana abo si bikolimo nga bwe bagamba abaana abo si bisiraani naffe tuli bantu twetaaga laavu gye mulaga abaana abalala twetaaga keya twetaaga okusoma oba muyina gwali eyo nga ogamba bw'oba okiraba nti okumutwala ku ssomero oba omala ssente ezo nedda mukwano olabira ku nze ogume bayithawe mu famire yange kyesaabagambe nze yenze omuntu asomyeko mu bonna nze nzeka alimu ali different okitegeera kati gwe baali balabanga kas ama blessing to them owulira jjajja agamba mwana wange muzukulu wange mpeerezaayo zino ezino which is okay and I love them so much by the way nebye mbadde njogera sibyogera nti nkyali munyivu no I'm telling you my testimony my history nti naawe ali eyo akiyitamu obeeremu n'amaanyi n'essuubi nti enkya naawe ojja kiyitamu ojja fuuka someone togenda fuuka a testimony nga toyise mu tests togenda ku like kubeera w'amaanyi ku topu nga toyise mu ezo challenges teweerabanga eyalemwa gw'omuzadde tuolaba nti oba nti gwe wazaala kikulimu nti oba ki beera namaanyi mulage laavu muwe keya abalala bonna balala beogiwa muwe opportunities okulaba ebintu ebyenjawulo n'okusisinkana ab'enjawulo like mulage ensi tomanya nti ensi eno mwaba abantu mwe muli abalungi n'ababi naye mwaba abalimu mulimu oyo omulungi agenda okyusa obulamu bwoyo omwana completely nga we mbadde mbagamba nti obulamu bwange bwakyuka singa maama wange teyanfulumyako wabweru oba teyanganya kugenda kusoma oba teyanganya kugenda mu chaachi oba teyanganya like okulaba abantu ab'enjawulo sandisobye kutuuka wano sandifuuse kino kyendi nti buli omu leka mbabule si kwewana nayo nti oba ki nti nze sirina kitundu kyembeeramu oba wantu wembeera olinaaba nga tammanyi era ogenda kumwe oyo mumanyi mulaba ku tiktok oyo namulaba ku tv gundi namulaba kusanyuka namulaba ku nbs okitegeera nti ndi famous olw'okuba nti muzadde wange teyankugira by the way kyokyo bw'oba olowooza nti being this it is a curse to me it is a blessing kubanga nti nsisinkanye bangi besande sisinkanye oba osanga baganda bange wangi bwe batatuuse nze wentuuse ofisi ezinene zentuuseemu ze batatuuseemu silwakuba nti ndi w'amaanyi nti oba kinedda olw'okuba nti ekikula kyange so tolaba kikula ky'oyo omwana akuliraaniganye ali mu kikula kyange bati nkyokirabe nti oba nti yalemwa okyezinzaawo nti oba omutwala okubanga atalina mugaso wa mugaso nnyo obw'omugaso bw'oyinza okuba nga tobulaba kati for right now naye mu maaso awo ojja kiraba ama living testimony nze bulijjo nkyogera nti ne ku kyalo gye mbeera newaffe gye mbeera ekikyusa ne weemanzi ze bagamba grace yakyuka shes now somewa like bantwalira kuba nti ndi muntu ow'enjawulo tebakyandabira nakuba nti ndi mulema nti obaki bantwala ng'omuntu owa bulijjo my mom is so proud of me she loves me so much ebyo byonna byatuuka oba nti ntuuse okutuuka wano nti olw'okuba nti maama yanjagala nti oba yandaga abantu teyankugikiriza so bazadde bannange abali eyo mwagala abaana bammwe naamwe abantu abali eyo temusosola banamu like bantu bannange abali mu kikula nga nze abakozi abalina zi businesses ma offices bana I never judge someone before like trying to nga tonalaba obusobozi bwe buliriddawa
bwajjanga azze kunoonya mulimu. Muwa chance, yes, akulage kiki ye kyasobola okukola before judging hanti oba him ti oyo ali tasobola ali bwatyo talina kyasobola teyesobola kitegeza ngolowooza nti kitegeza olwokuba teyesobola nti na buli kimu takisobola naawe n'ebiri muli kumpi tebimusobola nedda mukwano tusobola tusobola kyosobola okukola naawe osobola okikola otherwise mbagala nnyo akwagadde business, social media, mawulire akusangawa namba yange esimu kweli? Yes. Yes. Anjagadde obe yandyetaze. By the way, I'm also a motivational speaker. I would like to get a job off camera. There is an opportunity. Okay. Gwadiye yenga ya wandinetaze. Ku namba y'essimu eri 0705 0705 40. Ku Facebook Grace Kyakuwa genkozesa, TikTok Grace Kyakuwa, sobolateekamu Grace Kyakuwa oba Gracious K era oba nfuna, Instagram Grace Kyakuwa, Twitter Grace Kyakuwa. Yonna oba onsangayo Grace Kyakuwa, Grace Kyakuwa geego. Kale sebonange neeyanziza.